Omulungi wa program Kasukali twagala tukulisayo waawo mawulire agesikika obudde bwo butya kaseera we kati eba program Kasukali tuba butere ku Pearl of Africa Hotel njagala omulungi nkujukize nti no program ekitusibwako abalungi aba Posh Junction abantu bano basangibwa ku Spear House tujja kubanga waawo masawo tubongera details nenga sirinze kawe waawo buterevu ntambula n'abakyala abalagavu ntambula ne Diana n'abatanzi omwana omugave ate wamu n'entambula ne mutesi kandi nenga olunaku lero tweyungiddwako omugenyi waffe omukulu lero mwami Patrick Omujuka tugenda kubanga ate tutanya ensonga eno omwagalirawo yali badde akusalirawo ku nnyambalayo oba endabikayo tetufuddeyo musajja oba mukyala omwagalirawo yali badde akusalirawo endabikayo oba ennyambalayo Dan omwagalirawo ayinza abantu bangi bakayana omwami yakusanga yagenda okwogereza oba okukwana ng'oyambala mpale nakuteeka Patrick nagaddaana okuddamu okulaba ng'oyambadde empale so mulama gwaffe ogwonakwalira omwami yali badde Patrick alusaliddewo nti Diana empale ziveeko sigala mu biteeteeyi ate ebiwanvu neyanza nyo neyanzeege Diana n'abatanzi neddira lugava abantu nekibajjukiza kubanga nenyumiriza mu kika kyange lwangi lwakatende kali nina okwongerako ekikoyakumpira kimputula tubompaka walako ngebanja liwe naye ate si bonna asipa kulama ogolunaku olwaleero nze nja kugamba nti no tekyandibadde kirungi omwami okunsalirawo ku buli kimu ne ku ndabika yange ensonga yange egenda okusookera ddala nti oluusi choice oba selection ey'abaami baffe eyawukanamu kale tukozinze kankozesa ekigambo boyfriend sijja kukozesa nnyo mwami kubanga nsaba okkiriza nti eriyo benkiikiridde eriyo ekitundutundu ekyabakiikiridde bali abali ludda omwami anti sinnabayingira bufumbo naye bwewaawo bwe naba mbuyingiddemu ate awo nja kikkaatiriza nnyo naye ensonga yange nja kugamba nti nno bwembeera ne boyfriend oluusi selection enkola ki ebabula ebiseera ebisinga nti alina selection endala ate nange nina selection endala nga nze so sandiyagadde nnyo ansalirayo ku biki byengenda kwambala kubanga waliwo byakugamba okwambala nga mu butuufu byayitako kubiteeka njagala nkuzeeyo katono nnyo emabega abantu baffe abalabi abatulaba bajja kunsonyiwa naye kankiyiseewo ne bakama bange bwe twali terefayina twakatandika okukolako buli muntu yalina ekifaananyi kyekyo kyayagala terefayina ebeere buli muntu yalina engeri gyagala mubeere okole music show nga oli mu gomesi okitegeera ogikutteko bwoti okutteeka pano naye wegaweuza kiri kitya okitegeera si kibi naye nga tekijjayo bulungi kifaananyi kya sho gyokola ki eri gyokola so buli omu aba nekyo eyiye naye nze kyenja okugamba nti buli kimu kyajja kunsalirawo wewe ntandikidde hasiba kandi omwami yali kusaliddewo kabiri kikoyina okusiba ne lipstick gwotalina kusiiga neyanziza nnyo hasifa oli bulungi obadde onkyaye obirese wano abalayo yaffe abalungi nga bulijjo nze mutesi kandi banyanjudde dda sijja kwongerako naye nga omulamu ogwolunaku olwaleero njagala nnyo fashion nze ng'omuntu omwami ddala nga njagala nga si bano boyfriend ngenda kuyitamu ngenda kukola ntya ngenda kukiikirira sayidi eri ng'akedde ku makya nangamba omanyi kimukwana katete yako bw'okambala kajjayo ebintu nnyo nnyo nandyagadde obikeko ku bintu byaffe mba mpulira sikirina mbuzibu ate lwaki abaami bano olumu batulondera engoye zeyandyagadde okubanga gwe oyambala emu ku nsonga enkulu nti ye muli abeera alina kyayagala abeera alina picture gyayagala okutwaliramu no it's not an insecurity nga bw'okimanyi ebintu ebisinga tubikolera baami naddala endabika yaffe okitegeera so at the end of the day omwami bwakugamba nti mukwano empale gyerekereze olw'omubiri engeri gye gwakulamu oba olwa skin color oba kale eyo gyerekereze okusinziira ku tonation eya skin ate abaami ekyo tebatera kikola era bw'alaba nga kwegamba obuddugavu alina engeri ng'agendako ewa Diana oba ng'agendako ewa Hasifa naye nga tuzzeeyo ku mulamwa omwami okunnonderawo olugoye lwengenda okwambala bambi nze sikirinaamu buzibu as long as tonyigiriza nze ng'omuntu wewe bwe nkyambala n'olaba nga
kikuyisiza sibuli tusobola okyogerako ate ekisingira ddala lwaki abaami bajja nnyo mu selection yaffe because batutunya ffe ng'abakyala ffe bwe twambala engoye olumu tuwulira nga tunyumye era tosaagamba ku mukyala nti tonyumye nga yakedde ku makya n'agula akateeteeyi ke nga kakoma eno n'omugamba nti tonyumye aba agenda kukyawako olwo olunaku naye omwami bw'ayita mu kkubo n'omukyala ng'ayambadde bulungi nnyo naye awulira nga aggumidde naye awulira kwegamba nga kikyo kye yandiyagadde abakyala ffe abaweesa abaami baffe ebitiibwa okitegeera bw'oyambala obubi ovumaganya ye naye bw'ayambala kale okwambala ekintu ekitakujjaamu bwe njogera ku fashion olumu twanditunuulidde ku mubiri gw'omuntu ne tutunuulira ku skin color y'omuntu ne tutunuulira emyaka njagala tuteeke essira ku myaka lwaki abaami baffe olumu akutunulira oli mu myaka 4 oyambadde akantu myaka 18 ogenda tambula ne Patrick Owuno omusajja honorable mulamba batandika ongereza abeera n'obuwala bwambala bwebitu so at the end of the day teyandyagadde kubeera ng'ali judged in a way naye ate era njagala nzijukiza abantu nti n'abaami temutufa ebya nnyo twambaza nnyo ngoye ate zitukaddiya ngamba ffe abakyali abato mu myaka abakyala musize nnyo basalirawo n'omugamba ako Diana kalaga entumbwe zimanyi ako kajeemu zimanyi lipstick ayaka nnyo lwaki mutusalira mpozi naye kasooke kubuuza kuba tulaba bane toyanze nnyo toyanzeege era njagala nange okwebaza kuba Posh Junction kibakola kya mulembe nnyo okuba ntubateeka ssente mu programu eno nenebaza nammwe abagiweereza mwebali ne mwebali ddala n'emiramu emirungi gye muleeta giyamba nnyo abantu family zitereera ezibadde zigize amanyi kati ffe tuli entuteesa naye n'abantu eka bakola ki bateesa lwaki nze njagala kuwagira eyagambye nti mu butuufu osobola okusalirawo kyandibadde kirungi ne mukiteesaako lwakuba nti omukwano gwaffe ennaku zino oluusi abamu tuwasa abantu accidentally nga si kyekibadde kigendererwa ki bwe tuba tukyali bato tuba n'ebigendererwa ffe ndyakwasa omukazi bw'ati afaanana bw'ati yakula bw'ati ate weesanga obuuse namulala nga wamwagalako katono n'afuna olubuto nga tagenderedde ne bagamba muwase kati weesanga oba oli awo sigwa wandibadde owasa naye bakoze eki bagambye omuwasa kati ataba mukwano gwo kibaamu obuzibu naye bw'oba ofunye mukwano gwo kati nga nze wange gwenna mukwano gwange tuba tuteesa tya nedda olugoye walwambala nga tonnanfuna ekikabu ekityo kati nga simanyi kiba kibyogereza ku muntu mwemba so bagereza kati dana mbere simulaba ko ngamba olugoye olumpi bweruti kati amaaso gange gasibira sibe nandi agadde niwe amaaso bana kugaba ayo twagende okatukiddewo nga tuli ku nsonga eno Patrick agambye alina kyayogeddeko nti bw'oba yakukwana ng'oli mukyala muddugavu beera ewaka olwaki ononooza abeeru bw'omusanzira munefa twefuga bbi nkalisisi sifuga bbi ngambye nakufuna oli muddugavu kiba kitegeeza nayagala mukyala muddugavu kati lwaki otambula n'abeeru yensonga yensonga okutambula kutya kati nzize nammwe wano nkoze ensobi okugenda ewala luusi mututeebereza munnange ebitali bituufu si buli musajja nti buli omulaba nga ayimiridde n'omuntu nti baba balina bye bateesaako ebingi ennyo ebiri awo oluusi sikiri oluusi mupapa nolaba omuntu ayingidde awantu n'omuntu noga nti abajaleka bakoze ekintu bwe kiti kati ndi wano nkolawo ki nzize mu program kunywa kyayi mama oyagala kunjogezaako bunooba otya gwe bayinza okwogerako ebigambo gwe byotolabanga ebitiisa ebikankanya ensi naye by the way nze kyensaba kyekiri kyenage nti kirungi noba nga wafumbirwa oba wawasa mukwano gwe namusobola okwogera ti olugoye luno bweru tibannange nze ndabanga oluba luyiseewo tibannange olugoye luno luleekaana nnyo muzitalina mukwano gwange yasibanga muyita mukwano gwange ebya bayibuli naye nga asiba enviiri zino za papo zino za yero zino za orange layini nga buli layini langi yaayo tebambi ng'omutunuulira nokakatono bbaawe yaasanyuka ani bba oba ye abisiba anti abisiba ayinza obera naye nemugamba mukyala maama w'abaana obeeza enviiri twakazirese oba twandikyusizaamu either way ne bwaba yazeewadde kingana muwa maama senga twali tugenderako ekyo senga mulina gye mubeera senga abakazi mulina kye mwekolera
Diana obi akedde ku bakyagambye Diana mbulire obusige lipstick Diana yitaga mukwana n'omugezi eviri nsizaagala njagala nga tekuli njagala Janet n'omutika ka genetic card kirabika kiyinza n'okunyuma nze zimusazaako neyanziza omanyi Patrick webale kujja sweetheart webale kubeera ku program Patrick kubanga oliwookerawo bitunyumira binyuma mu kaseera kano kenyini ze ensonga eyange gye njogendako ayogedde ku ludda olw'abafumbo osanga nti abafumbo bandibadde kibakola naye era nze nkikkaatiriza tulabye bangi nnyo be badibizza ekigambo ekyo njagala nkiremereko abaami insecurity yaabwe oluusi esukka kibanga nze bwe naabeera gye ndi Patrico nga ŋŋamba nti omwami wange bw'anaayambala kashati akakafitiokitegeera bagenda mulaba nnyo bano bakeeza bano abatambuza amaaso ajja mutulinawo atagambe omwana yakula omubiri ate ng'era abawala be bakola ki bye baagala atina bode nakati apimapima mwagala six paaka simanyi ngambye bakeeza bugambye bawala bye mwagala mwagala six paaka bannange ekyanka eri mu jiimu kyonna kyekiri akutunuulira kati bwe mba mukyala wo oba bwe mba girlfriend wo nja kugamba Patrick omanyi wandibadde omanyi ennaku zino waliwo ku social media akantu akadde kayita nkalaga essaati ne shati esuuti nekyo a suit then ne suuti kati ne tulaga ka fitting then oba ne kifitting presenter n'omuweereza kati ensonga eyo nja kugamba nkuteeka mu kintu ekijowoowo nkwambaza eshaati eyo nenene egudde bweti banno bakugambe otuke ku aba akugambe paatu leero wabadde otya girlfriend wange yankoledde selection waliwo lwe musukka alina ku mwami oluusi ayina engeri gye yeekontrolingamu n'agamba nti omanyi oba kale gwe n'omuyambako abakyala oluusi tetubifaako nnyo bw'omulondera ekintu n'amaani agamba nedda kino ndabanga ekibuzeemu kanyambala kino n'agenderaawo naye ffe obuzibu waffe ng'abakyala nti nange sigenda kuvaayo kwambala kintu kyemmanyi tekiri comfortable eri mwami wange nti bwe mba wakutambula naye boyfriend wange oba omwami wange ngenze mu bazadde be ngenda kunoonya ekintu ekisuutingaawo okitegeera ngenda kunoonya kala etegenda wawaza nnyo eguba mukolo kugamba nti noke buli omu ajja ava ku mugole atunuulire nze nedda nja kunoonya ekintu ekinjamu ekifiitinga naye oluusi olinoonya olugoye nga ddala olabise bulungi ye lwokubanga amanyi nti eriyo abalala bagenda okutunuulira ku mukolo ogwo batandika okuyisayisa amaaso bagwe ku ggwe natandika okugamba nedda akubambye wambadde kampi nnyo naye nga mazima ddala kawanvu ekimala n'omugamba nekubaddeotya kwagala oli nakyo muyina siriiti ze mwambala mazima ddala nga siriiti weekoma awantu awo nga wazibu tokaka nga buli muntu takujjako liiso wali siriiti kujjako liiso wali siriiti mumuloza abadde ki kati ate bagambye bamutunuulira yenna batunulira siriiti n'ate abasinga bakyagala kubanga ye ayagala bambi siriiti eyo n'ojambala ne bagamba omusajja yalonda omukyala yes aye Patrick kati ekyenjawulo nti gwe oli mufumbo naye kati ffe obuzibu bwe tusanga naye okiranga eyo gye muli naliyo waliyoko yenasooka gwali mulembe guli maama ogulibwa guli kati alina obuzibu osanga ono dayana ate tonkuza nnyo naawe mulembe ki mulembe ki mulala gwe nasookamu ate toyogedde bulungi toyogedde bulungi bw'oŋŋamba omulembe guli oguliwa nkyati ku ki mulembe ki gwogamba ogwamuteesa okyaŋŋambye omulembe kintu kyogedde kibi weetonde mulembe ki naye mulembe ki ogwamuteesa omulembe patu gwayogerako gwe guli nti naye yakwanako ku muntu ayambala ebintikyabalira ategeeza nze kyembagamba nti naliko nange mu bulamu nga obutali bwabafumbo ng'ebintu mbiraba naye Diana seriously osanga omukyala ng'alina siriiti yazze ku mukolo nga mufumbo nga talina bba kikitwale nti talina bba kuba bbayo waabaawo abagiragirayo bayinza okutya okusiiya sinamukulu atambula ali mu kibuga agenze tuve ne mu bya ddiini ali mu kibuga bino bitambula tugenda mu ddiini nosanga omwana nga siriiti ekoma eno tesobola kubanga ekoma eyo paatu mutese okamba wano omanyiiwo kati kyeŋŋamba kimu mwe mulooza mwe mu nsingo ziraba mama lwaki oziraba nnyo kati nze ndi musajja abasajja ffe tulaba nnyo ebintu ng'ebyo
tulabe we tunatandikira okubagambako ntone mutereezeemu kati Diana kitwale kwani kakibuuze keisa kyekikwambaza siriiti ekomeno ng'oli mukazi mufumbo kubanga bw'oba toli nyinza ogayagala abasajja balabe ekisambi bwe kyayeruka bakugambe ebigambo naye kati gye ndi eka baawo kyekikwambaza siriiti ekomeno omuntu okwambala siriiti ekomeno gy'oyogedde ayinza okuba nkikoze nga nfiringa ndi smart sikikoze lwakuba njagala ondabe ekisambi okubeera ebweru smartness kyempulira kyenjagala meme katale ate se tutegeeza nti paatu bwenjambala mbayisa abasajja mu nkwano ate oba otugambye eki sigwe mweru ng'ettabu kati oba otugambye eki kandi bateera kyoyo kembadde njagala oyisaawo akatono kyobadde yogerako nti omuntu bw'ayambala slit ng'ekoma eno waggulu kiki ky'oba oyolesa abalala kye batalina kyekibuuzo ekyokubiri obalaga bano neki ekyokubiri oba ogenze ku mukolo oba ogenze kukola oba olazeewa mulimu engoye ze twambala nga zesitaza ogenda osanga abantu abakulu mu kkubo eyo gy'okolera mulimu abantu nga ye kwegamba bwakutunyako n'emirimu gisobola okugaana okitegeera kyekikwambaza engoye ezesitaza mu bantu nga Haspa tuli bantu bakulu. Haspa, let me give you an example. Oze ku telefaina oyambadde akantu kakomeno. Kati telefaina. Dene nekyayogedde ku ati wulira agenda ku party agenda kwa mengo esi. Kale telefaina tugiveeko. Oze mu kibuga e Kampala ne bwebera party ne bwoba ogenda just in town. Oyambadde akantu akakomeno waggulu. Haspa, singa omuyaya akuva emabega n'akukola bw'ati. Katono nyo, let's be realistic. Nze ntambula mu kibuga ndi mukyala musuubuzi bingi byenkola wakati mu kibuga. Let's be realistic. Kizibu nnyo nowadays okusanga omuwala ntinga gye nkikomeza ng'ayambadde akantu kamwogera kakakoma kuno ng'atambula emabega kaawo byaliwo era ne babambulanga ne bikola ki tebiriiyo. Ekirala abaana babyambala bagenze mu bidongo gye tutambulira omwana abyambala agenze ku beach teri mwana ayambala kantu bwe kati mu kibuga. Diana ne Hasfa njagala tukkiriziganye ku mulamwa guno kuba twaguleese ng'ensonga eno weeri. Mulimu abantu atambula mu society wabwera ku street omuntu n'agamba naye naye yavudde wakati talina bazadde oba talina muntu yamugambyeko nti ekyo kyoyambadde kyesitaza tekiriiyo. People are still dressing like that nenga tekyetaagisa kyetwabaddeko ku nisha twatugamba nti omwami yali kusaliddewo. Exactly. Omwagalwa bwakulaba nga olugoye lw'oyambadde lwesitaza mu bantu yo kugambako nti olugoye tolwambala olw'ensonga ABCD ayinza n'obutajugamba naye n'agamba bugamba mancha just remove that skirt because it's so revealing. Okiwulidde takuyombeseza but for the sake of ekitiibwa kye oba agenda tambula naye oba tagenda tambula naawe. By the way, insecurity in love is allowed, very much allowed. Olw'ensonga nedda Hasfa omuvubuka nga ddala akwagala muli nga akwagaliza ebirungi tosobola kwambala street ng'ekoma eno n'akuleka n'ofuluma ennyumba ya Hasfa. Wenyinza okugambya nti ogyambale nga ntambula naawe tuli mu mmotoka tuva wano oba tugende nga era ne wetulaga tewaliwo bantu bangi tugenda kubeerawo babiri tulina bantu bangi tugenda kutambulira. Ono agambye asuubula talaba baana ba ogambye osuubula talaba bambala mini. Saagala kuganya kubanga simanyi kiki osuubula nawadde okisuubulira. Kubanga waliwo ebifo ebimu obuyinza oba olina ebintu by'ogula mu kyaki emu n'obitwala mu kyaki endala kati era byo tojja bisangayo munna. Simanyi oba osuubula ositya kati awo simanyi enewe kisinziza ku kiki otwala nawadde okisuubulira naye abaana sekwe tuyita mu kibuga mutayitayo olabika kati nze nsaba tuddeyo bwe tuti bwe tuba twogera ku ngoye ze twogerako eriyo kye bayita olugoye obw'omunda okitegeera neebayo kye bayita mini nti mini okay byonna biyinza okuba bitegeeza kyekimu naye waliwo buno obumpi bwomugiraku nga siina bwe mbusuubira busagira sibulabangawo sisaba omuwala ng'atambula ku street ng'ayambadde kankakomeni ng'eringa patra ng'ali ku street no nate bweba mubabeerayotwagala tubeere realistikensasiga mu kibuga amakubira ebifaananyi abaana abatambula obwerere abaana abatambula obubi babeera mu mabbala bebaana abatambula ekiro era n'omusawa ku street tulina we tuyise wali eri ne tulaba abaana nga ddala kiriya ng'olaba ddala omubiri gwonna gutadde kati kiriya muca ayi kyeŋŋamba nga omubiri guli bweretegeeza okugamba
nga butadde bweru ne Patrick obwe tuba tuwogera nti ku mwagalwawo ateekeddwa okuba nga akusalirawo watakusalirawo lwaki ngenda kugamba nti tansalirawo ebiseera ebisinga waliwo kibano kye basese okuleetamu kyenjagala okwogerako nti bw'oba owira nga omukyala wo kyayagala kyambale ikizoke ogenda kukola ki kukimugamba naye eriyo ffe abaami nga ye ali comfortable n'okulaba ng'oyambadde ekinyumira omubiri gwo ekimusanyusa omwami ekimusanyusa kyagenda okukola ki okugenda nakyo era agenda kuŋŋamba omanyi like that is okay because now oli comfortable nnyonyola ebiseera ebisinga nti tunoonya kye bayita comfort mu bulamu bwe mba ndi comfortable nanyambaza ekitali comfortable era ngenda mugamba sirina gye ndaga nsigala awaka because bwira sikola ki sewulira tugenze ku mukolo omusajja akugambye yambala emijoowo naye nga nawe ddala olaba emijoowo ojja kugambye okwambala ogenda gyambalira mugenda ku red carpet nakugamba n'onyaligirya gikomyeeri sisinziira omusajja wagenda okugambira ekintu kyekimu omuntu ayinza okuba muisiraamu eyo ddiini ate ne mu ddiini eyo anti okwambala mulimu eddiini n'emyaka nagireese era waliwo n'abamu nga beddiini wadde baisiraamu ng'oyojja kwambala engoye zo tajja kuyingirira naye omwana agala yambala hijaabu nga yemirembe ng'oli musiraamu jajjulira ng'oli mu hijaabu badde kite lwaki omwagalo ayinza okukiriita kati nyinza okuba nze ndi musiraamu kandi si musiraamu naye nga ye si musiraamu ate mwambaza ebyaffe abasiraamu naye olwokuba gyendaga bajjama gye bali naye nga kandi nyamba oyinza okuba wandyagadde nga kali naye nyamba waliwo kyebagamba nti ekyesiga omuma omugumu kibojera kurazi kandi bw'aba asazeewo nga si musiraamu n'asalawo n'aguma abeere naawe wuma lwe abeere naawe gwe omusiraamu kitegeeza agenda kugumira buli kimu agenda kutandika okusaala agendanga mizikiti agendanga kwambala olowooza bonna babikola 80% tulabye abaami baje bebakomola nadda mu busiraamu because of omukyala si bangi batono ekiso ekyo nno nakyo tokizanyisa si kyangu abamu tukyakikidde nga ate tuli tukyabikidde ebisi ebiro ngaate tuli bantu bakulu so saagala kyesireko nnyo ekyekiso sensema oli mukulu si kyangu sino Kampala emu abaana bayita obukunya kandi kyogezako okwogera yes tukitegeera naye kandi twogere amazima nga tuvudde mu bino twogere amazima kandi okedde ku makya oguza akateteiko tukimanyi wakola bulungi nnyo tunuli omuwala nga Florence omwami akedde ku makya amugambye nti ako kasikati tojja kambala kamushepinga bulungi nnyo naye because guy ali insecure amanyi nti bw'anafuluma ne balaba shape ya Florence omuntu agenda kuwulira lwaki aba ayambala olubugoyi olumukwata yenna n'omulabye ddala bwe yakula nga mukazi mufumbo yambala olugoyi olukutaata mukama tukitwalire kungulu maama tutambule tutyaffe abamu njagala tukkiriziganye Hasifa kubanga wampadde akakisa bwe nabadde ntandika nanyenyedde ne ŋŋamba nti omuntu watuukira okulondera engoye z'ogenda okwambala olumu abamu abaami babeera ne insecurities ate okkiririza okubeera n'omuntu ng'omwagala kitegeeza tagenda kulondera choice mbi okiwulidde ffe bwe twerondera wulira ffe bwe twerondera olumu tuwulira nti tunyumye nnyo naye okusinziira ku baboyfriend baffe oba ku baami baffe awulira ng'olugoye olumu gwe lwaliwulidde nti oyagala nnyo ate luba lulina engeri gye lumumakinga insecure so ye okugamba okubeera nga nsaba ompulirizeko Hasifa kubanga olaba ekintu ekiriwo buli omu yandyagadde okwambala kyayagala and how comfortable they are naye olw'okuba nti oli mu relationship n'omuntu kino ekintu ekiri muweka bw'oba oli single ojja kwambala nga bw'oyagala oba oyambala patras oba oyambala biteteeyi biwanvu oba oyambala it is okay naye bw'oba ng'oli n'omuntu nga ayagala oyambale mu ngeri emuweesa ekitiibwa oba ye kyaba ayagala nsaba okikkirize mbuuza lwaki because abaagalwa baffe tubakolera ebintu ebibasanyusa singa Dana yasoose n'agamba nti abaami olumu baba tebamanyi kwambala naye nze bwe nsanga Patrick nga honestly speaking fitting zimunyumira nze nga girlfriend we nja zinoonya ensi yonna bw'aba ayambala kachi nga z'empale ezimukolera nja zinoonya lwaki because njagala omulaba nga alabika bulungi nnyo naye we naamusanga mu baziyita batya ez'empale nga si gwe mulembe oguliko nga ndaba ali mabega era nja kunoonya ki
ate ku side y'omukyala kyetwagagereko ku side y'omukyala osanze Diana yayambalira obuteeteeyi bwo ku side y'omukyala lwaki nandikiriza abaami batulondere is because fe abakyala olumu tetutera kweraba naddala mu bintu ebimpi tetuganye abamu balina amagulu amalungi which is okay naye ku mwami we bwekibanga tekimuyisa bulungi kiriza oyambala ekintu ekiri decent we are talking about decency here tetugana muntu kwambala kintu kyonna but as long as kikuwesa ekitiibwa ng'omukyala okitegeera simanyi decency si bwe buzibu omwami agenda kera ku makya ng'ambe ekeza olugoye lulaze nnyo amagulu oba lulaze nnyo ekifuba tolwambala that's indecency by the time you move out nga amabere gali bweru twogerako nti Diana ali bwatyo no sokolideko nga tonnabakubuuza no 1 minute oyambadde bwotyo lwaki otaddemu kataali okay kali it is okay yes. Kati imagine singa kabadde tekalimu ati era ensonga lwaki bakakoleramu tosobola natambula na mwami nga tekaliiko era kyekibankuba nti singa tekabaddeeko omwami yali kugambye nina kintu kimu kyenjagala omusonyi ebyange byonna bibuuza njagala nsokoleke nkubuuza akange bw'oba oli mukyala wange nga tuli bafumbo kikwambaza akagoyi akakwata ennyo wenanga olinga akeesiize otubina tonna ne tubeera kuli bwetu ebiseera ebisinga abaami bano bwe baba batufunye ebiseera ebisinga mugamba nti nakusanga oyambala booti nakusanga oyambala booti era wali onyambalira obuntu obunyumira wali onyambalira kino wali onyambalira kiri ewaka n'obyambala oluusi nate bw'okyusamu ne mutandika n'okugenda ku mikolo mikwano gy'abaami bennyini naye kennyini yatandika okiraba mukaagundi nno yanyumye nnyo singa ononyayo obuntu bwe butyo okitegeera nawe n'osalawo okyuseemu obwambale nekisinga okwewunyisa nti bw'oyambala nga bwe wandirowoozeza nti onyumye abaami tebakola ki bwe mukazi we tayagala obyambale kyokka bwe tubeera eri yetegereza nnyo bali abambadde kati naawe oyagala ogende bakwetegereze kati abwe mba mbeetegeza kati naawe oyagala ogende bakwetegereze tugende mpola tugamba kuwaana kubanga mwe abakazi mulina ebizibu byammwe omusajja atuuka butuusa omusajja okubanga yakuwasa temwagala tulabe ku bantu omuwala ne bw'ayitawaawo tuyagala mulabe nti paati kyetwogerako kiki anti kyenkugamba era gye kijja kyoŋŋamba nti abasajja tuwaana tuli ku mukolo n'empana omukazi wawe nti yayambadde bulungi ofcourse bw'aba ayambadde bubi sigenda muwaana kiki ekyo kikwambaza obukwata ennyo ng'oli mufumbo otubina tuna ne tubanga tubasiizeko olugoyi ati nze njogera ababulina lwaki mubwesiiga obugoyi kyongezako okwogera Diana kyagezako kuleeta kiraba naye incidences wobeera n'omwami nga muli mu mmotoka emu va ku bino nti omukyala alina emmotoka n'omwami alina emmotoka omwami n'alaba omuwala ayambadde akateeteeyi akamutipye ku makya for instance mugenda ku mulimu nolaba akateeteeyi akamutinaga omulabye omuwala oyo kyokka remember gwe Diana tuyagala kati bwagamba mula kyakyageza nawe yambala n'ebigambo bisaako nze nalina mukwano gwange tuli mu mmotoka ne tuyita ku mulalu nga tayambadde omukazi namugamba olubannanga olabye ekisajja kati tugamba naye yali akyegwanyiza agamba bbaawe naye abeere bw'atyo bwaba asobolera maama yeyambulabire kyemwayogeddeko kati kiralese kyenjagala okuyisaawo kyewagambye nti bwensanga omwami wange nga ebimunyumira ze fiitingi ebimunyumira zikalekangeze zengoye bwe ziti naye nsaba nange nti bw'oba osanze nga ndi mukyala tegeera tesiti yange ng'omukyala ebikola ki ebinyumira bw'oba ontegedde tugenda kukkiriziganya okitegeera naye obuzibu nze bwe nnina nti abaami ebiseera ebisinga akujja mu kintu ekikunyumira n'akuteeka mu kintu nga gwe tokitegeera kye bayita selectionzebwemba mwambaza noonya sokisi eziri ku mulembe noonya shatiriko noonya ettaayi ennungi noonya obusaati kweganga bunyumira empale nga ddala zigenda munyumira naye ye bambi kyobera ne shopping oluusi zibalema nalyoka aleeta emijjowo n'olyoka ekitulemesa shopping kirala oba bafuna bakyala balabe batukolera selection kati ekyo kyo kiri bwe kiti selection byokugula engoye abasajja kitubijjeeko lwaki tubivuddeko mmwe mulina gye mugula engoye zammwe ku layisi
omusajja n'ogenda n'ogula olugoye n'oluleeta lwa mitwalo nga 5 n'alyoka akikwatakwata luno lwa mmeka nga luno lwa mitwalo 5 kyokka nga mbadde nsobola n'odufuna ku 2 n'owulira ennaku kati kivaamu ng'omukwasa 5 nati kati wagenda n'alukola fitting bw'alukola fitting olulwa buzibu eyo nno kati tuva ku mulamwa gwaffe gwe twabaddeko osalirawo lwaki omwagalwa otakusalira ate nga timwe mukitudde nakitunulidde inewe nti ffe wetubasalirawo tubasalirawo bifu byereere abaami abamu tulina test wengenda okukiyingiriramu dana nga oyambadde olugoye olumpi ennyo dana nga siriiti egenze wala ng'olugoye kugamba lwesittaza twagereko ne kundabika omukyala ne yeeyerusa nedda ekyo kiri different leero twogera ku fashion ennyambalayo endabikaayo nga ziyimiridde ku mutwe bwe ziti zonna ziri ziti ku mutwe kati obuzibu ki kubanga ekyembiiri ati ogenda te ku ndabi kati ng'ovudde katono okunyo ku nnyamba kati twogere ku ndabi kati ebiseera ebisinga naffe abakazi twagala nnyo kutukola obusige kano ne katunakono kali ne katunaddyo kali ne katunula eryo kitegeera but at the end of the day oba oyagala okulabika ki obulungi omwami bw'aba tali comfortable nakyo kye kye nagambye adjust waliwo ebinyumira omuntu ono n'emirimu gye tukola abamu gyanjawulo mukyala wa alina gy'akolera alina okulabika obulungi ate abulabikirani obulungi gy'akolera omukyala akola kiri kiti sina tv yokka tuleme kitwala ku tv okukwana nga ku tv nkujjako ndowooza okiwulira batyo oba omujja ku tv buli omwamulabe omukyala tomujja ku tv naye omukyala mu directing in the right way nkyembiri ezo zokola si nnungi obuteeteeyi bw'oyambala obwo ku mpewo kyusaamu kyekiri kye twagambye nti kkiriza omuntu akulondere naye si mu bubi omuntu bw'aba akwagala takwagaliza kibi okiwulidde mukituddemu eyo ekyo ngambye ngekiwulidde paka tadde mu fujjo naye nga kyali badde nti mbeera tulya lanchi wali ku restaurant wali restaurant wentwako tulya lanchi tulaba BBS kuliko program bagiyita kiri kitya naye n'owulira ebigambo abantu bye boogera eno ebigambo n'osasi muwala oyo bannange ng'ali ku buzibu abasajja nga boogera eno lazima wali ne program endala y'abasawo n'owulira babwana omuwala muchina muwala muzungu n'ogamba baawe ye anaasigaza omutima nze nina pressure tegenda kulinnya lwa mukazi okiwulira ekyo tugenda kubanga si bonna kiri kunze nzekka temuvuma abasajja omulabi omulungi tugenda kuba nga tukola ku ssente katono nnyo tukomewo ne insecurity mu basajja temuva ate omugamba yambala ebiwanvu bw'aba takunamye oba teyesittazizza nga bwe twakyogeddeko omukyala ali smart tomuteekako kayinja ako kubikka kitundu kyayina mulimu abakyala nga yamanyi ti nze nina dimples nze nina amagulu amalungi nze nina ekifuba ekirungi nomulaba kumakya nomugaa nti nyaba ezo dimpo ogenda zissa mu kakaaya nyabaga amagulu ga malungi toddamu kwambala nkondo nkwagala mu busapatu ate nkwagala mu lugoye luwanvu lwaki mufuga nnyo abakyala patriko twageze mukumulamu nga effuga bbi eriri mu nnyumba lisuse teryabadde effuga bbi anti nabagaye nti tufune mikwano gyaffe omanyi mukwano gwo abakiriya oba n'akajonjo mu maaso naga nti keizo olina akajonjo kati ate bw'ofuna akali mukwano gwo an example bw'ataba mukwano gwo tajja kukugamba kati fe oluusi tubagamba ebintu nga tubiraba gw'ojja kwambala engoye zolabe ng'anyumye nga naye oluusi ekikulu si kunyuma naye olugoye lw'oyambadde ku baana b'olina bawalaba abakulu nga gwe ng'olaba kijja mini ozikaye naffe tulina tubakiririza mini mu kisenge nze we tuba mu kisenge ne bw'oleeta nayiti ekoma eno sikufaako yambala ne bw'eba ekoma wano nze sifaayo
lwakubaawo kiri okay between me and you. Tetwogera ku mini patiko muliwo omwami ajja okugamba toddamu kwambala mpale. Anti nga naye azirabye zireeta obuzibu. Abamu temunyuma. Kyekiki nange nti oba omwami mukwano gwo asobola okukugamba nti Diana kyempale tukite. Kalabe gwe mmwe obwongo bwamwe bubawa nti kati ngenda kwana ab'empale gwe nzikugobyemu ate ngenda kwana ab'empale ye niwemba nakwanya ow'empale gwe kikikwambaza gwe nga tekunyumira kubanga mbw'ojambala kubanga nakwanya ow'empale kati naawe ojambale ate oba oyongera kuntama Kasukali eritusuwako abalungi aba Pearl of Africa era wano wetuli kachayi ketunywa kona Pearl of Africa Hotel oyina wedding oyina introduction oyaga kuleta mukyala kumukakasa mulete ku Pearl of Africa emiwendo gisoboka myangu nnyo ate abantu balina customer care bayi ebisenge katuko ebisenge wangambye wasemba okugira byali bitya ebyebweru ebyepal ebimitawolo ebyomunda sinabiraba anti buli lwenzija muntuusiza wa sinafuna musagulambulako wala nambula ku mpimpi olwo ne munkomyawo naye ng'oyagala akaviri ekyakacyayi kali kiriya akacyayi ko kiriya okonyemu n'amazzi n'emmere nayo kiriya emmere nayo kiriya kale omulungi ali eyo oyagala akaviri akalungi oyaga kufaanana ngaze oyaga kufaanana nga kandi oba oyaga kufaanana nga Diana oyina omukolo oyine nange oyagala okusala akalevu kano akapatiko kusikali ak'emirembe gine kano ak'omulembe guno gwe tuliko oyaga kubanga nga patiko omwami ali eyo oyaga kukola fesho oyagala kukunyiriza Posh Junction kandi lwe yasembayo okugenda yatugamba kyali kisufu nnyo ddala salon nongi nyenye ddala bannange omanyiiza engeri gyembeera mu ye wange kati bwenzira eno ate ekyendabika kyo kigenda nekisuka naye nga abakyala bonna abali eyo naleba advices okugenda ku Posh Junction esangibwa wali eri ku Spear House plot 22 ku Darwinton Road era ng'ennamba zaabwe ziri 070 296 oba 0393 banaye customer care mulungi nnyo nnyini ddala muyina babebi akutawaanya tayagala kusala nviiri balina kids parlor otwalayo bebi ne bamuwa ebyokuzanyisa byonna gyegwera nga tomanyi nangeri nviiri omwana gye bazibuzazeemu ate nga bbeeyi esobokera ddala naye nga oba olina kyotategedde bulungi nga daddala okutuuka ku bantu ba Posh ojja kubanga osobola wewaawo okujja ku masengere ne tukuwa mu details naye nga we tuli essimu zaffe kwe zikutimbe ogenda kubanga wewaawo okuba oyogereko naffe naye bw'oba okubye nsaba okendeeze eddoboozi tusobole okubanga ffenna ate twewulira Paatu wanje mukisusa. Well, no, sikutisusa. By the way, on a serious note, But remember, chikiridde abaami abatali wano. Bakiikiridde ate ndowooza mbakiikiridde bulungi gye bali nabo basanyufu. Bataba gye bali basanyufu. By the way, ate n'eddiini etugamba abakyala mugondere nnyo abaami bammwe. Era ddiini. Tubamwe temuli bannaddiini simanyi. Era ddiini etugamba omukyala. Kiba kiri mu Bayibuli nti abakyala mugondere nnyo abaami bammwe. Ate abaami ne tubagamba nti mwambale bwe muti ne mutukaayanya. Era Bayibuli yonna egamba nti abakyala kimuli. Anti kati ekimuli bwe bana ekimuli awaka tokitriminga okiteeka nekikulanga bwekyagala nakyo kiteeka mu kisenge era okiteeka mu ddiini naye okitriminga olaba gakola gagenda nnyina kweziri ku lutimbe mukwano ogenda kubanga okuba oyogereko naffe nga ddala nawe waawo bwatubulira abali ku Facebook biki bye bateeseza weewaawo abali ku Facebook era nawe oyagala okutweyungako genda olayikinga page yaffe eriko BBS Kasukaali obubaka obuteekeko omulama kweguli abateeseza already obubaka mulaba bungi buyingiramu amannye bangi nnyo kwebali mwebale nnyo mweyajala ate namwe abayagala okutweyungako okulaba programs zaffe zonna endala BBS ate ne fayina omukutu tubeerako nnyo nnyini ddala weewaawo sosowaze ezenakifumaawo ezenakifuma tubatumiddeko nnyo omubaka ajjawo narembo. Okay, ntandise nani ono Maria Case yagame to know actually it's two-sided. Sometimes men feel insecure
insecure since you be so smart ate ye nalabanga kwegamba tebimukolera nalabanga eziri fake ate nga ze ziriko. And another thing, just selection olusi yebabula ebikunyumira nga ye tebimunyumira. Thanks for the show banange mbagala nnyo mwena ladies, thanks for looking good. Patrick omwebala okumuleeta akagamba kala kayongera bisigenda kasaako naye nga mwenna Maria, thank you so much mukwano okulaba. Kalungi John Amos yenagamba kino kwendi nnyo at a point it's right mostly when you're going to move in together. Ye bwati bwagambye najemba Alexa nagamba kino bana ekituufu nnyo omwami okuba nti akusalira Suzi Jojo Suzi nachiwala ye nagamba nti singa mubeera mukwatagana tewabeera buzibu bannange byo sing okay ensonga eyo. Suzi Jojo yekawumira nagamba nti no ako kaba kajjanja bannange akandeetako ng'ataawo tojjawo bubi nnyo ebigambo bya Jojo nga sibiwoomu naye nga yejjawo avaawo naye nti avaawo naye yensonga ye ono Muteri Ronald ye nagamba nti no nyina omusalirawo nina omusalirawo kunyambala kubanga bannange nalina okwambala ebinyuma kwegamba ye kyategeeza nti selection abagirina. Agiddi nti yenagamba thanks for the show bannange badiva bannange ku mulamu it depends oba kisinziira yewe thank you so much for watching. Ono yenagamba tino omuganda Sebunya naye nga ddala ku lwaki okay ubakawe bugiramu buyomba abakyala things bageza kubanga ayombesa. Mulinde Joseph nagamba kino kituufu kuba amanyi ebikunyumira ye ensonga ejagamba Mulinde Joseph. Willy Bwire nagamba kino mubeera bimuli bya Kampala bannange munyume nga bwe muba mwagala. Dokas yenagamba nti no yes why not omwagalirawo bannange asobola okusalirawo. Chris Kasumba yenagamba nti nedda omukyala bw'abeera nga amusinga emyaka okay bw'aba amusinga emyaka okwambala kyageza kugamba omukyala bw'aba amusinga emyaka ebiseera ebisinga nti olusi ensonga yendala yagamba nti eryawo kyalabamu ngaemyaka miki kitegeeza noyambala bubi nedda temubasangako oluusi mu tawuni abakyala nga bakulu naye nga bambadde ngaatunulanga ate oluusi tabala mukungo esebo zinandigani soyanga mukwala kama mukwalagana abantu omukuka wamuenjawo amjawo bakandi boyamba kagayi batwala yendawo anga okudaye tweyanziza nnyo tweyanzege mukwano omwami ye ensonga kyonna kijja kuki kyenagambye ntufuna omuntu nga mukwano gwo owase mukwano gwo fubire mukwano gwo dayana yaga ntanafuna muntu naye bw'oba osazeewo okufunafuna mukwano gwo omuntu gwo yakyogeddatiziira tannamufuna oba omusinga lwaki tofumbirwa ebyo nga binaaba byamangu kati gambe nti dayana oyo ye yakafuna simanyi nekyegeza kutegeeza mwenna nga bwe mukyetegereza mbasaba kimu mufune emikwano gyammwe omuntu ng'akwagala ku mutima nga naawe omwagala ku mutima omuntu olunafuna mikwano gyammwe aba kyakusalirawo nti yambala kino tokirabamu ng'oli kyeyagala nti batufeerya mbo tubakadya tubambaza ebyavaako era bwe kiba kyavaako omugamba kino nno kyongamba onyambe kyavaako era jagamba layira nange nze mbadde simanyi ekibuuzo kino nti ebiseera ebisinga kati nga ffe kala batannabafuna kuba ngambye wayitayoko kati nsuubira nti ekibuuzo kino kiri perfect kituuka kikolaga paatu mu bintu ngaffe byetutambuliramu n'ofuna omusajja n'akugamba kino sikola ki kisikyagala embiri njagala ziri nakyo bana zireke nga ziri ki ziri nakyo era n'obikola byonna byakola ki byayagala oyo
n'avaawo nokutambudde bulungi sigamba nti n'abaana najja naye nakugamba nedda nze akasiga enkagala katunudde korona kaliko nokwegamba emwanjala gireja ombri njagala ekitegeera wepimpinge noyo naye nakuwa selection ye ogenda okulaba nga wena weetobese nti buli muntu kyakugamba buli omu akugamba kyakyo buli omu alina kyakola ki kyagala kiki okola otya bonna nga webali omulundi guno kale singa bonakubanga agale nti omu yagenze oli bw'aba agenze kiba kitegeeza nti kino kyoliko kipya olina okuadjustinga tuddayo ku kiri kyenkugambye nti bw'aba mukwano gwo nze nina ebintu byenali njagala naye nga baŋŋamba nti sebe ekyo kyavaako dda nga baliwo nga birwa byewali oyagala nga birwa byewali oyagala ne bagamba nti biveeko tuli kumpewo tukireke edreds zaavaako yali azagala simanyi era mulimu emyaka gyotunamamu omusajja byandiradde na dreds mu myaka egyo anyway so nze kyeki kyembadde basaba mufune emikwano gyammwe gosobola okwogera naye ne mukanya obulungi naye n'ekirala abakazi mumanyi nti abasajja abamu tumanyi fashion so si buli musajja nti tamanyi ate si buli musajja ati nganze waliwo kiri kyetukayanyeeko ekyokwambala olugoye olukwata ennyo n'ekyokwambala siriiti bannange ekintu kya siriiti kiruma olaba mukazi w'abantu bagenda beetegereza ababooda bamwetegereza abakatale ne bamwetegereza abaserikale ne bamwetegereza buli motoka eyitawo ne bamwetegereza omusajja n'abayimiriza mbu abawe ku lifuti mbuneka ekifo kimu kantwaleko omukazi neeyiiya abali ku masimu mukwano masimu gaffe gafunyemu obuzibuzibu tuyinza okuba nga tugenda kuba nga tukontinuinga ne Facebook agenda ku Facebook likinga page then beeramu teekamu obubaka bwo dani agenda kuba nga obusobola kuba wewaawo obubaka bukakalimu dada abala bagamba batya bali ku kantandikireko ono Andrew Matovi yagambye nti no yes kiba kirungi nnyo omwagalwawo okusayirawo kubanga bannange kyendaba nga oluusi agenda okukyogera nga alaba aliwo ekisukkiridde aluganda toni yanagamba nti no bannaidana gwolabika tolaba bulabi baana mu kibuga bwe bakola ki bwe bambala bannange yagala kwega weetegereze nnyo balabe women walking town half naked every day gamba yeyo ensonga oyo abiganye mbu ajasuubula tebibaayo osuubula mubawayiriza abaana bana ekyo realistic mu kibuga Kampala kibuga kinene galaji y'amandeevu eri mulekerawo okuwayiriza ennyo ate abawala tibambala bubi okusukka kubanga n'abasajja ennaku zino bambala kibambala bubi bwe tuba twogera ku bawala twogere ne ku basajja tukoye abasajja bambala obwo obuntu obubakwata bufiti ngaokweganya naye najjaakakamu mimi nogamba tuli kuki omukazi obakawesikamu abantu n'omusajja naye natanewo okwesikamu akantu muyita mwambala opala obakutte ne bubakwata ne bubakwatira ddala ate nga buliko damage kibayisa bubi lwaki wambala damage mbuuza mwenga abakazi nammwe kibayisa bubi ekyo patrico kibanyiiza ebi appropriate ate obuzibu buli nti mwe abasajja mukama nsaba kino kiyitewo bulungi sagala munfune bubi mukama yabaawa ku mputu esinga ku y'abakyala nti tubagamba ebintu bye twagala ate omusajja omu atuvumaganya ffenna abasajja mwenna ffenna ate wabeerako naffe twatu mwenna wabeerako naye tagenda kuvumaganya ffenna tujja kikkiriza ffe ng'abasajja omusajja omupe n'atuvumaganya kubanga yalina embuto naawe omusajja yakuyisa obi ku siri kirekerawo alekerawo tuvumaganya ffenna twambala zisanga buli wamu nga zikomeera ate kumwabeeru kiyitire oba omuddugavu ebaterabika bulungi oyinza oba kisiikirize obatunuulira nnyo nga jambadde siliiti ntambule nga nzibiridde nagendeka n'abalala babalabeko abadde otya balabirira nga mukyala wange gubalaba buzibu ki lwaki ofuluma oyambadde akapala kakutipye wenna obwavu bungi nabo banaye mutubalirira oluusi ba bwavu engoye zatulekawo amanakunaku getugejjaga wangi ali kusibu wangi taata neyanza nnyo sebo neyanze sebo
tweyanziza ddala n'atalaba bamini n'abasiriiti oba oyita no emikolo gibaayo people dress up the way they want naye bw'oŋŋamba nti mu kibuga omuntu ayambadde kapatra wakati ekyo mulimba Hasifa ne Diana nsaba mukkirize kiyinza okuba nga probably gwe bwogenda mu tawuni olumu oba tuli ku kibuga kye balina ebibuga bingi twogera ku kibugakimaking obeera uncomfortable si kyekimaking omula obeera uncomfortable kitegeera nti waliwo omuwala gwolaba nga mazima anyumye ngaalabise bulungi n'olwokubanga ono omusajja agamaze onaaba mukazi wange akusinza mukkiriza kambala ng'omwana ayambadde akantu akamukwata ngaalabise bulungi nga kamulaga mubiri gwe wabula tayambadde kyesittaza yagenza okufuluma mu nnyumba ewuwe nga alaba anyumye kati mwe abalabi abalabi baagala ebintu bingi nnyo ffe tubadde mu bulamu ng'omuntu patrico naawe obirabyeko kuba life yeno gyerimu yaba celebrity otuuka akaseera nga kwegamba onayagala oyambale bwoti oyinayagala oyambale olina recommending nga kino nogamba ne buli kimu nakikola okusanyusa buli omu you can never please everyone you can't tosobola pleasinga everyone naye omuntu watuukire okugamba baira olumu bano abaami olumu basirika basirikira ebintu naye omwami watuukire vaina akugamba naye kandi omanyi kyempale zerekerezenga oba sikati ennyimpi zirekenga abawulyanga naye eri gyali aswala mu banne yambala ekintu ekimuweesa ekitiibwa okiwulidde because at the end of the day tekirina kyekijja kugasa kutambula na paatu batandika omugeyo mukazi we bwate tamanyi kwambala kutambula nammwe agenda mikolo tantwala lwaki nga nswala okutuka kandi kyogezako kugamba nti abawala abambala ebyesitaza yes abawala byambala gye bali naye tugeza ddala alina kyagendeko omuwala akedde ku makya alina offisi gyakola muba tugeze akola ku masengero bakola ku mmandi situgeze ku mukwano gwaffe anisebunya akedde ku makya ayambaddeko animal print asibye akawato azze mulimu omusajja gali saagala anosiba akawato bwabanga bbaawo si kyayagala bintu kyambala what is your problem okusiba ekiwato n'osiba wato bwaba wasazi bwaba ye nga kimuyisa bubi the question should be munyumiraani abatulaba comfort Diana agambye as long as I'm comfortable kijje mwogerako mwabambala engatto inchi akagere kali kulaba nga nina obuzibu omuntu aginamu obuzibu ye muntu agenda jambulamu mugenze kumukola jambulemu agiteeke wala nkozinira tunamanyira obo onojambulira bazambula abakali comfortable bambala butu weziki yes bazambula naye nga tetuvudde ng'abeera akasikasika bwati nga tetuvudde ku mulamwa omuntu ayambala obulungi aba ayambala bulungi n'ayambala obubi yensonga lwaki omusajja avaayo n'akugamba Hasifa nedda mukwano ekyo kigaana then at the end of the listen I want you to admit that our tastes and preferences differ okitegeera kati lwaki nkireeta Diana Patrick waba tayagala oyambale something ekiyita ku mavivi nga yawulya kimuyisa bine bw'atuula gy'atudde obanga ali mu kuweereza n'ajjukira nti Diana we yayambadde akantu akampi nga kimuyisa bubi if he tells you Diana tokambala for the sake of him being comfortable lwaki toyambala abaami tubakoledde ebintu bingi mu bulamu mutukoledde bikyaki nze nsaba tu adjustinze ku buli dot gye wali owuliddeko omwami n'akufuna n'akugamba njagala obeere waka yawegedde ku kyomulimu n'akugamba vaayo ku mulimu n'ogumiikiriza n'ovaayo n'otandika okubeera waka n'agamba kino nkyagala n'otandika omufumbira emmere gyagala nga neewaka tofumba gwe gyokola ki gy'oyagala waka n'ofumba ye omwami emusanyusa tayagala binyeebwa oyo omwami gwokola kigolaba ayagala kulya nnyama bye byagala okulya naye ekirungi nti sente azeeka n'obimufumbira omwami n'akugamba nti njagala buli ssaawa 12 at least kino ng'omaze okikola njagala buli kimu n'okikola lwaki temutulekerayo aka katono ku nsi nange ne mubako nekinsanyusa mu bulamu buli kimu baagala bakyefuge bw'oba watwala omukazi bannaye nga wamutwala ebayo by'omulekeramu naffe tubatwala ne tubakiriza n'emigugu gyammwe naye tekitegeeza nti yes tubatwala ne tubayoolayoola kwega ne tubakkiriza bulambalamba nga bwe babeera naye nsaba nabo nga bwe tubalekerayo eby'abaami obwenzi bwabwe tububalekera nabo batulekere abaami benzi obanga nti abakyala benzi sikutegeera abaami benzi abaami benzi kandi bw'ogamba nti n'abakyala benzi what are you trying to say agamba abakyala benzi kuba mwezi you can't generalize abasajja benzi well batugamba batono ku bakyala kitegeeza thank you so much
omulamwa si gwa bwenzi naye nga waawo tugezako nze naganye omusajja omu okuvumaganya abasajja ffenna tetwagala musajja omu avumaganye basajja abakyala benda n'abaami benda abakyala bonna owasiriiti ate owasiriiti ali omu abasajja n'omusajja akubye esimu n'akibagamba ono olubega saamu ali ku rosa market agambye nti paatu omukazi bw'aba akwagala alina okwambala by'oyagala kubanga ayambalira ggwe so si balabi paatu tugeze ku mukyalo omusanze akola mu nnyonyi ojja kumenya bika bya nnyonyi mumanyi abakyala abakola mu nnyonyi we bambala nze sibamanyi paatu nkola ku bulange waliwo ennyonyi ndeka munnange twogera ku tugeze nti omukyala akola mu nnyonyi umanyi n'obukooti eyo yunifoomu ogeramu anati avewaka mu yunifoomu sira mutawaana ate oyo akola mu nnyonyi aba mpeesa n'ekitiibwa bantu bakogerako kyalo wakwatu avuga nnyo owulira bye baagala ebyobwogerako kye kiri kye nagambye nti ebiseera ebisinga ebyayagala so sikunyagala Patrick bamwogereko olwokubanga Diana atambula akunamye hasifa atambula siriiti kandi saagala osiga ekifaananyi kiraga nti abakyala abeesalirawo okwambala bambala bubi omusajja atukire okugamba nti yambala bulungi kiba kitegeeza ali comfortable with that kandi omumanja wenafuna sente ngenda kuwa emitwalo 5 kuteesa bulungi mbadde mmanyi zisukamu kuteesa bulungi mwana lwaki ogamba nti nno omukyala akola mu nnyonyi agenda kukuweesa ekitiibwa ng'ono gwolese waka onatokola waka takuweesa kitiibwa olutambula nedda ensonga gyetuleese ebadde ku ngoye n'ogamba nti mu nnyonyi babawo engoye nga nnyimpi nenkugamba nti awo ejja kuba yunifoomu nti era nawe senga oyambala ekimpi nga yunifoomu ng'ogenze mu dduuka engoye zonna mweziri ezikubuna n'olondayo akampi akatakutuuka abakazi mwoza mpaka goyo ako nja katwalira omwana wange nga mwe mugenda obwambala n'osanga omukazi atudde wansi alinye ku nkondo y'ekitanda asika akapale waliwo ne example nayita omukozi jangu onyambeko amusikemu akapale omukazi omwavumaganya abakyala kyembuuza njagala mpa abantu example mbeera nnyo ku mbaga omwami najja ne mukyala we kapezenga bali decent ng'olabira ddala okay yambadde oba kintu kimukutte but as long as kiri decent oba decent nkiyite ntya mu Luganda ng'olugoye lukuweesa olugoye lukuweesa ekitiibwa obalaba nga ye baba batudde bali comfortable banyumirwa omukyala omwami azze n'omukyala ayambadde obubi nga kwegamba abantu abali ku mukolo batandise n'omugeya nga tannaba kutuula trust me omwami ayimukawo n'agenda n'anoonya mulagajjatula oba listen bwe kiba si kyekyo kye bakozesa omwami anywa abamu banywa omwenge okugaininga comfortability mu bantu makyo ekitegeeza yes I'm telling you this happens no njagala munzikirize n'abakkiriza ne muteesa nze mbabulira ebintu byendabako omwami yanze n'omukyala n'omulala bulungi nga bayingidde mu hall bazaaba babiri olumu ayinza n'omuleka naye ng'olaba omwami ali wano omukyala aliwo kitegeeza you're not comfortable holding a partner nti oze naye ku reception ne batuuka batudde ku table kwegamba batandika okugenda mwami oba n'asanga abaami banne bapatu gye batudde n'agenda n'atule because you know why si bwenzi banayesaaga tukuliriza ekintu ky'obwenzi kubanga bwe tuba twenda n'abaami benda nammwe mwenda okiwulidde abakyala benda bonna benda no kandi baani abenda bayina ogo mulamwa mulala sagana guleeta on the table but the fact is abakyala benda when you are twogera ku ngeri gye twambalamu ng'abakyala no tosobola kugamba nti abakyala benda because ngayakirese nti abaami no bwemba sikikola sisobola kyogera nate bwemba ndabyeko abakikola nga baami that is why it is okay to go on with normal it is okay dana abaami benda but the fact is abaami mukkirize nti agenda okugambako yambala bulungi nga naye alaba tekimuyisa bulungi mu mbeera ye ng'omusajja awulira nga tewandiyambadde bwotyo muweesa ekitiibwa yambala byayagala muyina we mulaga ate ne bw'oba nga totambudde naye at the end of the day nga bantu bakumanyi bajjagamba mukyala wa pat maama omukazi ayambala obuntu yiyiba we tamugambako nakyogeddeko twogera ku oyina ekyo kyolemeddeko ennyo ekya skimpi twogera ku mwami not even about skimpi ne bw'oba oyambadde ekiwanvu nga kiri naye nga siriiti ekomene that's indecency kyongeza kugaa nti njakera ku makya nyamba sikaati yange empanvu naye ngenshepiize bulungi ntaddemu omusipi gwange
Patrick agambye Hasifa, you're not getting out of this house nga osibye akawato kali eno. Ati bw'oba osibye hip ng'osibye n'ebbina nga tabyagala then tobyambala because it's making him uncomfortable. Nze sibuka ndoli omusajja ayombera okusiba akawato. Waliwo ekintu tetukayombe. Ekiyambye abangi obasanga wa obeera wa unobotya mwana kati zaba kyengamba kiribe teri musajja agenda kuyombesa kubanga osibye akawato ate nga nyambadde skati enshape ate okushaping weshapingira biki okushapinga kuli tuwe waliwo kubanga kyotegeeza omutayinza kwambala ijabu nemushapinga fena tuzaze batwambala buuza nti omutayinza kwambala ijabu nemushapinga kyekiriza ne bweyambala olugoye nga terukutte nnyo era shapinga ogiraba naye bannaye waliwo omukazi ayambala olugoye ate oluusi mwe mutuula ku booda nolaba omukazi wabonaabonera ku booda oba sikyali ku mukono bona bagambye atera okubeera ku mbaga nolaba omukazi bambi abonaabona bikaseera akasikati n'akasika akasawo n'akakwata n'akateekera wano kubanga ati nemubonaabona nogamba ki omuntu atuuka okubonaabona bw'ati nga engoye nga gyeziri ezimutuuka nze kyensaba mwambale engoye ezibatuuka temwambala ngoye zibakunamya omukyala n'omugamba toyambala ngatte eyo kyenga tusiziyingirira nnyo kubanga ekyenga tekiri different olw'ensonga nti emenya gwe naye kati buno obugoye bannange kubanga kati emibiri bwe tubawasa muba mufuuse bantu baffe si bintu ngambye bantu muba mutuuse bantu baffe naye kati abamu muyina mugaba onolaba omuntu mugaba yenna ayisemu bw'ati kale si bulwadde naye kati n'omulaba nga yenna ayiseemu n'owulira ekizibu era siyanyuma ennyo tunulako ng'omufunira ka krimu ng'amuggyako oba mumwagala simanyi nange ate maama kurimu abajjako embala beffe tumubagulira kati n'osanga omulala alina byayambadde mu kiwato akasikati bikandize kati biringiza abamu muyina irizi boda atudde ku boda yirize eringiza ku boda mba mpita boda ziba zimpitako nolaba abantu emibiri ekisambi bwekiti akitadde mu kasikati bwekati kyonna olaba kisawo nagenda kwabika bannaye mujja tutama mwambala ebintu ebibatuuka okwambala ekituuka paatu mulimu kyagezako okugamba paatu ki tukkirize waliwo abakyala abambala obulungi naye mulimu n'abasajja abalina effugabbi nakyo kituufu nti omukyala katugeze ku saidi y'abasajja mulimu abaami nga tebamanyi emyaka gyabwe nti bakulu oba bagenze nakyo kituufu omusajja n'omusanga mu myaka gye gy'alimu ng'ayambadde obupale eno kamutikkye kuva eno ate wano wansi kalebeera ate alina ekibuto kati mukyala we bw'amugambako abasinga bakkiriza omukyala bamwa minisita era omusajja wakugambira nti maama abambala obulungi wabasanzeewa yeebale gadi temuyona tv temulaba terefayina temubalaba ku tv ngira omugamba babireko ku terefayina no mu gundi endala abasajja tuwuliriza nnyo bakyala baffe omukyala bw'oyambala omusajja bw'ayambala akapale bano abambala obumpi omanyi waliwo abasajja bambala katonda yakola n'efujjo ku basajja abamu eno waggulu okuva wano mu kiwato nga tuli banene kati okuva mu kiwato okukka wansi n'olaba ejjano kaakati naye abo mukyala we ate bw'avaayo nagamba nti taata gundi va ku bupale obwo ebbuto livaayo nnyo olaba olubuto obuto mukyala wo n'akwegambira nti olwo olubuto lunaasukkaawo ojja kuba kinaaba kirala omusajja abasanga badduka emisinde mu kibuga muno mutemukeera osanga omusajja munene bwati adduka atuuyana olwo omukazi we yamugambe nti nate ekyewuunyisa nti ate abakyala abawaka babibagamba ne batabikola nate abawaka munange be babagamba ne bakyusa sibawakanya simanyi bemugambako ne babikola sibawakanya naye kabaŋŋamba nti munnange ako kafiga koolese banga kati ate okoze nnyo kati komaawo ne baŋŋamba eka nenkiwulira ogeze nnyo kati ssebo olubuto olwo oyo ekyesereza omukazi okugamba nti olubuto olwo siganye naye gwe omanyi kyoyinza okukola okugjako olubuto oyinza n'okulya kiro yakamulali eka n'okuleka banaye abasajja abasajja mbebaza nti abasajja abasinga abakyala babagamba nti kino enyambala yeri bweti bakyala tubawuliriramu nnyo kujjako wali gwobanga omanyi nti tamanyi misono giriko manyi waliwo engoye eziba nga zeziriko nga kati gwe musono oguliko ekyemyaka tokirwako nnyo omuntu akusanga mukulu tamanyi nti alina emyaka bwegiti tegirina we giraga
ekya figure nsikiriziganye nakyo waggulu oli munene bwoti wansi oli ino nga kati kyempale nyimpi kyo kite oba n'okkuba ekikalu kite embeera tenyuma si bonna nti bawuliriza not all the time abali ku telefayina abaami abaliwe abasajja twefeeko wakati abakazi baffe baabe bagambye mukyala nga yaze nagamba nti my dear engoye zino zoyambala tezinyuma abakyala abamu kati abasajja basinga tuwasa abakazi nga bato kuffe kati wajja naga nti akati ate zino zeziriko abasajja temukaayana nnyo ne bwoba okuzeekuzeemu nagamba nti yambala bwoti zambale bwe mutazambala bamanyi okunoonya abazambala kati okwewala ebyo mwambale bye baagala ebyo byebyange naye ffe mutulekeko twambale bye twagala tukulamira kuna mapaatu kati nze nakkiriza omukyala yambala byoyagala I have no problem with that problem yange wegenda okujjira nga biri indecent ng'akagoye kampi nnyo akagoye kakutepye nnyo kyesitazabalabi osanga abawala bannange kati ffe abamu tutubeera ku booda oba mu taxi zirimu emiti emikadde mulimu obumayuma obusumalisumali buyitaayitamu nakati onaamala atula mu taxi enkadde eyo sikaati adda nayo ngolaba yona yeerezebwe naye omukazi akulaga nti agitambuliramu akabina kano tekalina nawakenyenyeza konna kaliwa mukeeminye kakazi kattu nga tituli kuki lwaki okuba obufaananyi bwakantu okuyulika nedda bannange tekibaga tekiwoomera matama abiri ettama eryokubiri olyagazakigwensanze mu kkubo nyagenza ofuluma ewaka ngaomwami wange kwegamba sinzirakkiriza andese nenfuluma kitegeeza akulese andyoke selection gye weekoledde ng'omuntu olina selection ennungi si kibi lekanze mbabulira ekineeno nti mwe mujja kwogera byonna byonna byemwagala okwogera naye mulekerawo okusiga kyekifaananyi nti abakazi namba esinga abeekolera selection bakola selection enfu abasinga abakikola bakola selection kiba kitegeeza nti naawe kenyininyini wagenda okunsanga ng'onsanze nkola kindabika bulungi ndeka nsigale nga ndabika bulungi ndeka nsigale nga nnyuma ndeka nneme kwogerwako tuba tetunoonya tetubyetimba akagambo kakasembayo eri abakyala n'abaami abatulaba okay nja kwebaza Magala Rogers ona oli mukwano gwange muganda wange webale nnyo bambi okubeerako Magala Rogers aba muganda wange yedira lugaga nnewekanze nnyo so bambi wonna oli mukwano webale nnyo nabonna boli nabo namwe nabasindise messages thank you so much nja kubajjukiza akola program gye bayita kiri kitya Monday to Friday zibeera ssaawa 8 ez'omutuntu gubeera muziki enyambala eba ya muziki okitegeera naye ngera gisigala kyekyo so nensaba bambi abawala mwenna nti bw'oba ofulumye waka for as long as you're comfortable for as long as owulira onyumye ng'olabise bulungi tewaba buzibu abaami mmwe abaagala otusayirawo ebiseera ebisinga bw'oba osalawo making sure naawe olina test kwegana n'omulembe ogumanyi ng'ate osobola n'okunkwera selection ennungi bino ebintu by'okunyambaza emijoowo nedda neyanziza nnyo abalabi baffe ababaddeko mwenna batumiddeko njagala okwebaza abantu ab'enjawulo omuli omukyala Catherine owa Temptations nga yanyambaza neneebaza n'omukyala owa Posh Junction erinnya ligenze naye mpwali mutumiddeko nnyo na staff yonna yonna eya Posh Junction mwebale kubanga nateera mutwekumiddeko ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero abaami abali eyo omukyala wo bw'aba ayambala bubi mugambeko bw'ebanga tesiti ye si nnungi genda mu maaso omugulire ku ngoye ezijja mu myaka gye ezijja mu figa ye ezijja kwegamba mu skin kala ye gwe bw'omulaba nga ye package katonda gye yakuwa gwe tula wansi omunnyonnyola mugambe bebi nze nkwagala otunula bwoti manya buli kimu kigenda kubeera kitambula bulungi nnyo nga tuzzeeko ku paati kye yagambye nti bw'aba mukyalawo tajja kunyiiga bw'aba nga mwami wo tajja kunyiiga so at the end of the day kye twetaaga is decency and discipline mu society niyanza nnyo banaye mbebaza mwebale program nfunye ate ebirowoozo birala mbadde simanyi ngambijjeko mmwe kimu njagala kugamba abaagalana either way bamwami bamusajja tuyiga okuwuliriza omwami bamukyala tuyiga okuwuliziganya omuntu awaga nti olugeri luno talwagala nga gwolwagala tuyiga okuteesa toyomba buyombi ate kati ongobya ebimpi ate nkyanja kusanga okwanya ab'ebimpi no tuteese tukubaganye ebirowoozo lwaki yalowooza lubi lwaki alowooza lulungi tuteese buteesa naye nga tetubirwanidde bwe tunateesa tujja kutuuka ku kyetwagala n'ekyokubiri abakyala bwe muba mugula engoye abamu muzisanga ku buno obudole
bwe baba bambaza abaabumba obudolo bwe bakola bwa figa kati mwe mugenda n'omujeeya mibiri gyammwe n'olwona noba lwanyumidde kali kaddole naawe lunaaka nebaza nnyo basitafu benkoze nabo nkoze n'abaami abalungi betwase ku station mwebali nnyo mwebali eddala betuzze nabo wano banaihirae mark then n'omwami oli weewaawo atuterereza ebyuma omwami Senabula bambi mwebali nnyo mwebaeddala omulabye omulungi ali ekifaananyi kino nga tusinaba kujjako tulina omwami oyo atereza ebyuma mwami Senabula mwebali nnyo ne mukyala wo tumutumiddeko nnyo nebaza nnyo n'abantu abataddemu ssente aba Posh aba Pearl of Africa mwebale nnyo mwebalire ddala banaye mwebale nnyo kulaba nga weewaawo program Kasukaali ebeera ne staff baffe mwena manyi bangi babeereeyo nga bali ku group bateesa tuli eno tuteesa nga naye bateesa mwebale nnyo mwebale ddala nze waawo nalibadde ŋŋamba nti communication kyekisinga mu relationship bwe mwefuna nga patubwagaye mulimu wemwefuna nga it's a mistake musobola okujja ne mwefuna oluusi ebadde one night stand ogenda okusanga omukyala ali luto ekintu ekyo ne kibagatta ne mwetaaga nga mulina okubeera ewamu naye nga temwali ba mikwano initially so nsaba twewuliziganye abaami tugezeeko nnyo okuwuliza abakyala baffe bebagamba nti omukyala tasobola kugamba nti paatu fitting giveeko nga ate ekunyumira omukyala jjamba akwagaliza kirungi omwami tasobola kubayi n'akugamba oyambala ekyo lwakuba abaami sometimes basusa so nsaba tubeere nga tucommunicatinga bulungi tugenda kuba nga tusuka wano saabasajja kabaka awangaale